Omusajja tabanga nkoze ekizibu. Gwe Bob. Lindako. Chapati ompadde ya mmeka? Tobanga ompadde ey'olukumi nagamba eya 500. Leka kuba ndaba eringa esinze ku ya bulijjo. Tompa chapati ey'olukumi nze sirina ssente ezo. Eh, ya 500. Kale. Kati ojja zimanja. Eh, nja kusasula tofaayo. Kati tisiweza za mmeka? 1500. Nja kukuleetera nkyayiya. Andi waka, ndi waka. Eh. Eh, mbadde ntidde nga ndaba chapati eri nnene, ne ndowooza n'oteeka mu mabanja ge siisobola. Ah, ah. Omuntu akoowa. Wena n'otuuyana. Ogambye kugulwa kwonna maama. Omuntu akoowa. Guno oguliko olujo. Ekyemisana no kya saa 8. Oguli mu kakateni aka kyenvu. Guno wenyini wetuli. Kale kunkuna. Kunkuna ng'alina engalo. Ani oyo? Nga ffe. Maama. Wangi. Linda. Karibu. Nannozi. Mutuulire wano. Munsanze ndi ku kyamisana. Mukuliko olugendo. Olugendo tuluyiseemu. Eradde. Eradde. Osula otya? Mbu era eradde. Eradde nnyabo. Eradde ssebo, sweta ssebo. Ogamba otya Nannozi? Ndi bulungi. Sirina buzibu bwonna. Munsanze wano ndi ku kyamisana mpola mpola mbadde nakaveeyo. Nina ekirombe gye ngenda eyo ne mbaka pa buloka bwange kati mbadde nva kubakayo nga nkomyewo ku kyamisana wano. Naye ate ndaba olweggulo gye ndaga. Kiwalabi. Maama, ekyalo kiri kitya? Ekyalo kirungi. Oli otya Kiwalabi? Ndi wano. Ndi wano. Bakutumidde. Bali batya? Balungi. Tugende eka nkunyumize mwana wange. Tugende eka nkunyumize. Ha, sigenda mu kyalo kati. Ah, ewuwo. Ye wano. Ate wange yewo. Muzze waka. Mbadde mmanyi olwo ate onziza mu kyalo. Ndi ku kibuga nkyayiye. Ate ziri kalina ze waŋŋamba z'oyina. Kalina. Biveeko na, biveeko. Nedda Kiwa, mwana wange Kiwa. Wange? Nti tugende ewuwo awaka. Lindako ono abalefunire ku chapati. Toleeta. Linda. Nze sigenda kulya. Chapati enzize emmere. Nze sigenda kulya. Ate Sooka olidde oleke ennamba Kiwa mwana wange. eyiseemu. Muleke. Agenderera kukuba. Mbadde njagala okufuna ku bamaama chapati naye bireke. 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 Maama, mugyebale, kyalo kigamba kitya? Ah, tosooka kunzija ku kyendiko nti wano weewuwo. Hii, wano ewaka. Wano eno mbadde ebbanga. Nasooka eri waggulu eri mu kibumbiro. Ne nvaayo nga, sente zaayo nnyingiko, ne nsala, ne nja wano mu Katanga. Yaŋŋamba abeera Muyenga. Mwana wange, nze nsobeddwa. Ate Benzi gy'ovuga eriwa? Era gino naawe. Maama, bino ebintu byo. Omanyi tulina kye tuyita eswaga. Eswaga ku kibuga. Bw'oba odda mu kyalo, tolina kubeera nga ate fala waki? Wa kibuga. Ezo eswaga tulifuna. Nze kati nina mikwano gyange etudiiringa, tutambula. Okweyazika emmotoka kyangu nnyo, nga mbagamba mu budde, ngenda mu kyalo. Gwe oyagala nzije ku kyalo nga nkuswaza. Nina okuyingirayo mu kyalo ng'eswaga ly'amaanyi, benzi nzirina, engoye tugenda wa dobbi nga tweyazika nga lupangisa kikyangu nnyo. Nga nammwe mupangisa ez'emikolo. Naffe tubikola. Eswaga tukume ku kyenda. Mwana wange, mwana wange Kiwa. Ate kati nindako. Sooka olinde. Ono abadde ki? Gye tugenda. Ebintu byonna, amalidaadi g'oggyiramu si gago. Bw'oti bw'ofaanana mwana wange eri ku kibuga, ku kyalo baŋŋamba buli omu, aneegombesa maama Kiwa, maama Kiwa, abaana gwe kyokulabirako. Ekyo kye njagala, ekyo kye njagala maama, nneme kuswaza. Oyagala njigire mu zirusi, kale olwo kati wano yenze. Era nzijja bwenti mukyalo tugenda kuziika. Nti abaana babagereza ku kiwa, mwe muli wano muyenga buyenzi ngalo, temwagala genda ku kibuga nga mufaanane nga kiwa. Kiwa gwe baagala okufaananya yeggwe omutuufu yeggwe. Tetulina kuswaza abantu baffe mu byalo gye tuva. Kyova olaba emmotoka tuzipangisa, engoye tuzipangisa, ate si wano wokka. Era olumala wano kati enkya tulina munnaffe agenda gundi Kabalole. Naye mupangise engoye, mupangise emmotoka. Kati sukaali gwe mutuguliragulirayo. Tulina akabiina. Tulina akabiina kaffe. Nanno z'omumanyi? Mumanyiganye bulungi. Va mu kuseka. Ensonga za nanno z'ozitegeerako. Oli lubuto. Ku Krisimansi bwe mwajja ebyo bye mwaleka. Ebyo bye waleka. Abeewaabwe bamunkwasa dda, bamundekeraawo, bamunsindikidde, wuuyo omwana wammwe wuuyo mutwale ewa bba. Nannozi bbaawo y'oyo. Kati maama ate naawe okozeemu ensobi. Wasoose kukuba ssimu. Nti wano kati nsobola okubeera n'omukazi ali olubuto. Laba kati wanaasulewa. Nti ekiro nina Gw'osulawa? Njijawo entebe eno neteekawo akafaliso wano. Kali eri mu kasitoowa. Nenkateekawo wano. Kati ow'olubuto asobola okwebaka mu mufaliso bwe gutyo. N'ekyokubiri, nze sibeera waka, anaasigalawo nani? Omukazi mukwate, mumanyi. Mumanyi naliko naye. Naye mutwale mu kyalo abeere naye, obeere naye. Mbeere naye nze bba. Nze bbaawe. Kati nze wano sirina we nsobola mubeeza. Maama naawe byaffe obimanyi. Ebyammwe mbimanyidde wa? Lukiwa gwe mmanyi mulala nnyo, ayambala n'atonnya, ne mwetooloola ekyalo kyonna, buli omu naye, maama Kiwa, mpa sukaali omwana namulabye, maama Kiwa, mpaayo okutunnywa omwana namulabye, maama Kiwa, maama Kiwa, kakati bye bino bye ndi, muye gwe Kiwa owange gwe nazaala. Nanozi, beera ne maama. Abeere nange atya? Sirina gye ndaga maama, nze ngenda mu kalina gye yaŋŋamba gy'agenda okumpa. Akutwale mu kalina gye yayogera. Kalina nali n'esudiya. Kati mwesudiyo. Kale mwesudiyo mwembi, mwesudiyo. Gwe maama, genda n'omwana wo.